Ate mwetubo Aba Nup begasse ku principal omukulu Bobi Wine ate ne bongera okuteeka akazito ku Segirinya Muhammad kw'otadde ne Allan ssewanyana. Mu mbeera eyo ate mwetukyaddiridde okuba nti Segirinya yali asuubizza okwogerako eri abantu be naddala abantu ab'e Kawempe North kw'otadde n'okubeera ku Facebook Live annyonnyole bannayuganda abasinga naddala abasinga omugoberera ku nsonga ezatuukawo wakati we ate n'enteeseganya ezagenda maaso. Naye omukulu ono teyasobola kikola era babuloga bangi Aba Nup bavangayo ne bagamba tekituufu kiri nti Segirinya tagenda sobola kola live eyo yadde asuubizza bannayuganda ogikola kubanga ayina ate envumbo ze bamuteekako okuva lwe babata okuva mu kkomera. Naye ye Bobi Wine n'Aba Nup beeyongedde okulemerako ne bagamba nti aa Segirinya essaawa etuuse ate moto ino okuvaayo yogere togenda kubeera nga otambulira ate ku ntoli za tibuhabulwa togenda tambulira ku ntoli za tibuhabulwa olina okuvaayo nnyonnyole bannayuganda ki ekiri ku ground ki ekigenda maaso era n'obuyambi bwe weetaaga okusinga ate moto okusirika nobanga olina namuyina ekintu kye mufa nakyo bino mbyogera ku Segirinya ne waliyo ne ssewanyana kuba bali babiri okwanga muyina kye musirikidde kye mufa nakyo naye ng'ate mwetu temwagala kyatula ebintu ebyo ate mwetu biba bigenda bakostinga muyinza olowooza nti ate mukolera genotibwabula ate mumuwa essanyu ne mwerabira nti bigenda kostinga constituency zammwe bigenda kostinga ate n'okuba ennaku ze munaakomerawo okwesimbawo nga mu 2026 kigenda kuddamu era kiba affecting ebintu ng'ebyo so bwe bubaka bwe bayongedde okussa ku Segirinya ne ssewanyana baveeyo banyonyole eggwanga ekituufu ekiri ku mmeeza likinga commentinga era nawe subscribing.